Wadde polisi ejeo na agomo butonge wala mpolu kumera romu gaga gatako okweyambisa nyondo n'emenya makufuro. Esobola kumukwata ebigambo bijiweddeko bw'abalemeredde okuzuula wabadde yeekukumye. Polisi okuzinda omugagga ebadde n'ekigendererwa eky'okumukwata agibweko kompyuta y'omukozi wa UMEME gyawambibwa abadde agenzeeyo okumwaza ku bigambibwa nti abbirira amasannyalaze. Katembo ono akunganyiza abantu abasuddewo emirimu balemu okunyumizibwa. Abadde mu kabuga k'erukaya mu Kalungu ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Poliisi bw'esazzeeko ekizimbe ky'omugagga kyokka naye n'agikuba ekimmooni. Omugagga awenjeddwa obusenene ye Bendi Kitikansadde ng'ono ekizimbe kye mu maaso apangisaako abalina bizinensi okuli aba Dubai Electronic n'abatunda obutambi bw'ennyimba. Y'omugagga asula mmanju waakyo gye yazimba olukomera oluwanvu nga lwenkanankana n'emizigo n'assaako omulyango gumu gwokka oguyingira kyokka nguliko enzigi bbiri zonna ezirika makufulo. Makambo, nze kansala gula wo. Tuna chama nanga de polisi gula wo. Gula wo tuwe masini. Kansala bisa jama gende. Jama gende kuku wajo. Kansala bisa jama gende. Kuchifu. Era, wakoze kumisajia linga gadafi. Era, wakoze temuli. Kitegeezeddwa nti omukozi wa UMEME ono Kayonga agenze ne ka kompyuta kano ng'akitegeddeko nti yandibanga bbirira amasannyalaze kyokka n'atabuka n'omugagga Kansadde agaanye okumufuuza. Omugagga otegedde nti poliisi emuyigga n'agyetegula n'enzigi z'ekikomera n'azisibako amakufulo nga poliisi bagezezzaako okwogeraganyako naye nga baakatuukawo ku ssimu n'agiggyako. Bayingidde munda ne bayita omugagga Kansadde nga bayambibwako ba LC kyokka nga mpawo kanyego k'abanukulira bagezezzaako n'okutiisatiisa nga bagenda okubafuumuliramu omukka gwa ttiyaggaasi nga buteerere. Ennyumba ya Kansadde erimu buli ekyetaagisa okwo ze somuli n'ebinabiro ne kaabuyonjo gatako ekinnya ekikolanga fridge songa erimu ensiki n'obusenge bungi ekiyetedde abapoliisi okubivaako kuba n'abapangisa bagaanye okubagulirawo. Abantu bangi batunulidde poliisi nga yeetala edde n'edderi kyokka nga n'omugagga talabikako okutuusa mukama wabwe DPC w'e Kalungu Gerard Twishime bwazze n'abanyula ng'asoose kwogerako n'abantu. Wabula Kansadde yeezudde eka n'etwala ku poliisi ekiro ng'awerekeddwako mikwano gye n'awaayo ka kompyuta n'okukola siteetimenti n'ayimbula akakalu ka poliisi era ng'ayogedde ne Bukedde TV ne yeewaana nga beeyambadde gomesi ne wiigi ku mutwe n'atunulira poliisi nga beetala n'abakuba n'ekifaananyi. Tikinneetaagisa foosi eyo okugenda ku poliisi ate foosi eyo bw'ejja Kansadde siyinza kujja kubanga ngimanyi poliisi olugye yagala ekwata esibeesibe ekasoke kabanga libafuuli bati bajoke balabike nti bakola nnyo. Agambe nti omusajja ono yamututte ng'omufere agenze ewuwo okumufeerako ssente nti kuba yamaze ebbanga ng'amasannyalaze ka UMEME agavuddeko olw'okumubala omufuulo ng'akozesa ganjuba kwagabira n'abapangisa be. Ssennabulya baagala ayina yakusakidde gule lino Club Kede TV. Abapangisa bange mbawa amasannyalaze ga sola era gange gabeera ku ssaawa 24 tebabaako na load shedding ate tebaba n'abaleetera bbiiru